ajje ababuuzeeko tusooke kubagamba oba kubakuba ziri sayidi bbiri tuliri bagamba nobakubamu sooke kolaki abadde nsubwa bingi obuyayi bwali naye twetondya ebyamagezi webiri nene ebyafangoni webiri saidi mbiri saidi ya fangoni sokwa temu sokwa temu change jaba made. Hi everyone, should we use English or what we say today? Kubanza benchikira mu bamanyi chemanyi Oluganda balumanyi nnyo kyamukisa nnyo leero abaami bawano kumpa platform obweti okuyimirako waneeno nga active politician lwakuba mukulu wange ye yayogera bya buvunaanyizibwa ate nange byange byendogera bya buvunaanyizibwa lwakuba biyisaamu amaaso kati awo mu makkati awo bwe babibuusiza amaaso wetuteerako ebikolwa naye nga naffe tuli baki tuli babuvunaanyizibwa. Sigenda kubawa mbuzi ze mwagala kuwulira, sigenda kuyisaamu muntu yenna maaso yadde gwe ngenda okunyoomoola kubanga ekyo fangoni ekimanyi sayidi gye twalonda ffe tubeerawo ng'abalumbibwa naye ate abali strong gwe bw'ojjangula atusirise leeta olutalo olwo lutukwasi ojja kumanya abasirifu bano kyekibalimu naye ate olumu tetukozesebwa mu kulumba bantu era tetufunangayo nakadde kafumiitiriza nti tulumbagana ono ebisinga batuwaayiriza naye bwe gutyo tebisoose ku ffe buli muba mukola ki nze nabadde mukomera era ensobi eziri mukomera nazirabye n'ebituufu ebiriyo nabikoze ki buli alinayo omuntu bamukomera funankadde amusabireko nga naali mukomera bwe yeesabira si buli aliyo nti alina omusango ate si nti buli ali ebweru yemutuukirivu ennyo mufuna nze ndi wano omusango gwensoso okunteekebwako mpita mu bumpimpi mumanyi nze nabba akasimu ene mukulu wange yabbayo ebitaano mbu siwe kiri kati mbadde ez'obudde mu feezaazi owakasimu n'owekido kitegeeza kwatagana ne stages enneneko bw'oba obba obbire ku leve ekola ki ffe tugaba respect buli omu kubanga tulina ebigambo byaffe eri mu fangoni. If you don't respect the elder or the leaders of the people, kitegeeza you don't respect the people. Bw'otaba mu kitiibwa mukulembeze w'abantu
oba weerimbise mu kifaananyi naye nga ggwe abatawa abantu kitiibwa. Kati ate waliwo ebintu bye mutagenda kitegeera, ojja kuddayo ewammwe lulu number 1. The boss is always right. If the boss is wrong, refer to rule number 1. Thank you. Nebaza n'abasajja banene, basajja babitiibwa. Naye ate banene abansindisa okubatuukamu bantu ba wansi. Kitegeeza tujjukire nnyo gye tuva. Nze nno emisango egitekebwako mugimanyi. Buli omu agamba alieneyo si mubi, naye baabeera nabo. Ekitegedde kati ate bembeera nabo. Olumu nange nalinga bo, sisobola kubakyusa nga mmaze bejjamu okujjako okubabeeramu ne mbalaga mpola mpola ekyokukola, kuba nze sente ezindi ezimbeeze munyonyo. Njagala munfune bulungi. Emisango eginvunaanibwa olumu n'abantu ne basiviliani n'olukongolo lwe banteekako nasuwa bannayuganda. Munfuna naye nga kitegeeza nange nyinza okuba ntuse ku levo epangisa akazigo emunyonyo, naye obubaka bunaava butya mu kikomera ate budde mu nkwero. Ensonga lwaki ne mu kizungu gye mbeera nafuulayo nkwero kubanga be bantu bange. Siri politician nnyo, ne byenjogera biringa bya bana babufuzi. Kati nze kye nakoze nga nze nsobola okubeera emabega, sina sayidi yonna wabula nsayidinga na buli Munnayuganda. Tujja kusonga kuba Katonda amaanyi abadde agatuwadde n'okusingawo. Bwe tunaabeera emabega w'omuntu we tugamba nti Fangoni omuntu oyo tumulabire ddala, kyemanyi ekigambo ekyo kijja kutuuka ku bulamu bwe kikwatako. Bino si bya kuyimba, kubanga obubaka obw'amakulu tubuyimbye, enyimba ne muziwulira ne mutakitegeera. Abamu ne bawuliramu ndongo ne bazina, abamu ne batawuliramu n'abuuza kati binayimbye biki. Kitegeeza tulina kirasi mmeka? 3. Bwe tukeeranga ku makya saba nnyo Katonda amagezi okumanya n'okutegeera. Tolina muntu yenna gw'ogenda kuvunaana yadde okwasa obulamu bwo, okujjako ffe abaana babavuddeyo nga tulaba tuli bulungimu tugamba naffe birungi tubyagaliza abalala, naye ng'olumu tubasudira naffe tetuli buki lwakuba kimwagala owulira. Omunafu tawangula lutalo, tulina kubeera b'amaanyi okulwanagana n'ab'amaanyi. May God bless you.